omulabirizi w'emikono James William Sebaggala alikaba badinkoni bayawuddeo okuba obudinkoni n'okuteekako abulizi mu kusaba okusoma omuddala ku lisita y'okuva mu disitulikiti enyezi kulwa obulabirizi buno bano bavudde mu disitulikiti ennyo okuli mukono obuyikwe buvuma ne Kayunga. Abagole bana bakadiziddwa kuliko Reverend Daniel Muwanguzi, Reverend Harrison Sempabuka, Reverend Nuwa Nsubuga, Reverend Eden Mukomba. Abateekeddwako ng'abadinkoni bali bataano nga biba Reverend Saul Kambayaya, Reverend Silas Mulwana, Reverend Geoffrey Sibina, Reverend Rwan Tambazi, Reverend Dennis Kakatoma. Ababuuliza abaliri ebbaluwa ey'okusatu babadde 39. Omulabirizi Sebaggala mu kubuulira ategeeza nti omwaka ogujja ensonga yabano egenda okusigala ng'ekiswazibwa mu bulabirizi. Buyinza okubeera omukisa eri bannayuganda kuba tulina abalina amaanyi mangi, oba eyinza okubeera tayinvumu gye tuli bwe tuba tetufuddeeyo eri abaana. Asiruga mbindi kuvete kwa ibonilizo ere kufule musa kwa nagumulida basa dabata gala kwa wana wicha misana wabali kusomiro mzijaga kukira wala mbindi mulavu mkiumza datari se mwana kusomiro ili libea mbireka mbindi teka alimu amenye child rights. Atede Fran Edward Muyombi ya fulidu afika walotiko asibana wikondo kwa walo kutualibwa amasanyi misira chine chenda kwenkuro misira chenda chino tutuweyo nga tunu onye kanisa akwongera okubuulirwa n'okunoonya abakulu abatusingako okusinga ogenda okucakala n'okusanyuka. Ate libadde sanjerere ku kanisa St. Matthew kyakyo of Uganda ebirango omukozi wa Bukedde Family Giovanni Nangonze ne Babe Sinta Mbakumi Birayiro anongatiddwa mufumbo obutukuvu. Omukolo okulemeddwamu Verenabu Isaac Kijambo okuva entebe ng'ono akuutidde abakulu okuba beesigwa mu bufumbo bwabwe. Obulamu bwammwe temwetambulizanga mu kwegomba kwe mwalina na mukyali mu butamanya. Abakulu bakuba ebirayiro bakakasa nti bakunywerera mu bufumbo. Muwe ebintu byange byonna eby'omunsi Omwami wange mwebaza kubanga kye yansuubiza emyaka mingi emabega akituukiriza. Era nebaza Katonda nti olwaleero Katonda akituukiriza okulaba nga atugase mu bufumbo obutukuvu. Babasembeza abagenyi buli byajogeze ebulaga. Pulezidenti wa Mathers Inn Bulabirizi w'e Namirembe Josephine Kasata abeesazizza olw'okufuna ekulu y'obufumbo obutukuvu. Katonda bw'akikola two boys two girls nga tuyitira why not. Ate abakozi ba Bukedde Family bakulembeddwamu Salome Kyali Kayira ne Kasirye Ssamba bakutidde abagole okwagalana. Bayibuli etugamba bulungi nti omusajja gwe mutwe gwa mukazi we. Tubeebaza nnyo abazadde olw'okulera abaana abo basentamu. Henry Nsubuga ne Abudu Mungi bakusakidde eggule ino Rawkade TV.